wabaddeyo enkuba amazzi egyo emikolo egirimu enkuba sijja tuyinza okugendamu gyabakasuku tukitegeera egyo emiti yano tewalabyeyo enkuba twali tuyinza okugenda naye enkuba n'ebitonya mu byanyumye nalabye engeri zaake gyazinamu alinga omuvubi oba mazina kyago zaake geyazinye ne babuukabuuka zaake waggwanga ki aga amazina ge gabaganda nadde eno nayuuga mpozi miti yana yabadde afumbirwa wewa butambala ekibuga ne bakyesonyiwa mpola mu busuuti okitegeera n'omusajja yadde ngaakwa mubikata wadde no zaake yabaaki oba okugulu tekuwonanga addeyo mu amerika mbimanyi sikolangayo n'emu kubanga ebbanga lyonna nkyayiga kuloola naye nga mbimanyi wadde nga sikolangayo teyatuyita naye ng'ate awandiikira abakulembeze baffe wopozisoni ekifo ky'okuyita lubongeya ali ku sipiika gwayita sipiika yenamba 2 mu ggwanga tomala gamuyita ku mikolo giri mu kibira teri mataala amasanze gagenda oyite sipiika mu kyalo no olina okukola omukolo mu serena ne bw'oba asalawo gutwala miti yana sipiika mwesonyiwe ate akuyambye akuweereza ssente weefudde azikasuka kyokka taatawo wano yazibaka ebintu bya zaake bijjudde nnyo obukolomooni but zaake you must grow up byonna byokola you are competing Bobi Wine wasoose mu luyimba akati noddako embaga oli mukola capacity just in case akola mistake otwale nuupu naye tulina oba civil oba bakuweereza ssente nga ne toozitwale tokola bintu nga wabodaboda ababodaboda no offense obanga abantu mu katale a member of parliament bakuweereza obubaka oba toobutwale okitegeera ne tukola bintu bya kyalo okasusa eri katuwali commissioner ki sipiika wabadde omuyita mwannyoko owange omwagala nnyo olyoka omuyite mu mikolo gye egy'okusonda ssente no wali oyagala yita sipiika omukolo gwo gufune ki value okitegeera oluvannyuma lwa Bobi Wine ogwewala ne mukazi we ne bagenda amerika ne bakuleka wekka bakulaba ogirya mu bigere byabwe kyova olaba ogugo tebaabaddeyo abujja ki naawe siyinza kuba na bujja ku zaake namwagaliza aze omukolo it is bufunaanizibwa mvubuka muto asaanye akole embaga mukazi we yanyumye saagala kudiminingawo ekitajja naye nkugamba ekikolwa ky'okuweereza contribution ye n'ogikasuka mu bantu ate taatawo n'agibaka si kirungi ate nga taata yagibase lwaki teyalesa abamawulire ne bagibaka olwasudde ekibaasa taata n'akuba dayivu n'akigwako ati nti naasudde ssente osuula zidda munda ekyo omuganda kyayita esaze edda muntamu yalabye taata we ali ku ssente neyekasusa akabaasa mukozi w'amawulire of course kati gwe weewuunye lwaki sigo wazibase taata yazibase kyokka nga yenna ekkanzu katonda emutege ayinza n'okuvaamu emize egitali mirungi lwaki taata we omukola bw'otyo nkutidde enkoko ze baguze emiti yanawo zimanye n'emmere gye zinaalya kugaye taata yabase ssente webaaba nga yadde azisuula lwaki taata yagamba kumuyisaamu maaso okutuma omuntu ngate yawandikiramu yani zaake naawe please sipiika okuweereza n'ebbaasa kuwa kitiibwa zaake w'atuuse oyita sipiika ng'omuyita ngaani sayizi yo sipiika amala gamuyita walaba kadaga ku mbaga mmeka mukwano muwe offices eki ekitiibwa Museveni olaba n'okuzika taziika bwe mulituuka muzina offisi mulimanya amaanyi gaazo ova ku muntu ataziika ne batamunyiigira Museveni teyaziika olanya naye ate mutabani w'olanya ng'ayagala okujja mu paalamenti ate Museveni yagendayo okitegedde kati zaake omukolo ogwo teguli mu mikolo giyita sipiika okuzuula ssente kiraga ki eri eggwanga kiraga omuntu ali imachuwa katukitwale ng'egyakyali muto naye ate oba oli mu paalamenti abazungu balina saying egamba if you are good enough you are old enough kyova olabanga messi tasambanga ku under 20 manya luni bamba pe basambirawo ttiimu ki nkulu because they are good enough oli legisile kyoli mu paalamenti wali ogenda ba komisiona toyinza kukola bikolwa nga huligani olwokuba omuntu omuwala akukyaye n'oyokya ebifaananyi n'oteeka evvu mu bbaasa n'omuweereza ebyo bikolwa bya mabega so nkwagaliza obufumbo obulungi webale kukola mukolo nga mp naye ekyokkasuka ssente si kirungi mpozi ekirala
Shamimu Malende, oli MP wa Kampala, togenda nga video vixen, wosunde bere, wozinazina, oli video vixen, Shamimu Malende. What were you doing at Zaake, ajazinazina, asunze bere, bamusizo omuzigo, omukazi omweru yenna teke na buteke nyati, kaimatu ono nede gwanga. Omukazi ya wanyembele MP Kampala! Chowa atabagena kujabaja kukuba akalulu. Kuwango olimu vya video vixen ni ononya kuzina mu video ya Zaake. Kati mute sabi chimu. Era ngena bili ya wili mukaga atena asigalao. Mbiina. Sianze ya fune nyamu P7 yompita Gideoni. Nya. Makerere ate makerere yombadde ku nomo progress. Sikolanga kuliteke. Nomo progress wachimanyigwe. Mumuli bali teke. To inza manya nomo progress chechi. Mwesini ya fune wakuna vumeka. Sia. Fetu wali mu 8 best 8. 10 best 10. Nze. Nkoyo boarding primary school weri. Nafuna nya. Wofuna ngo wenya nga tuongera ye bilala. Kubanga ugo wenyini olimu 16 ato obuzo wenya. Ngolese ebibye bya P7 awo nkubulira ebiddako. Gendera ku mitendera. Mugwe nkaga. Akachi? Tewali kakunguta kayinza kungana kwesimba kubanga ebisanizo bya MPS6. Oba dot nina bukose zi forward and clearing obo bonna kati ate bano baagala just S6 mathematics, geography, economic science oba wabiyita oba okitegeera. So I can be a member of parliament Kampala ate nze ne wala gyemmanyi abantu abasinga bagamba Isma imwe embeera z'abazungu lwaki tadda ye bulaayi. Ate wenali e bulaayi anti lwaki todda bweru todda Uganda ebibuzo twabiwulira nnyo ku palasi. Kati wali mukubirenga ne mwamubuzanga ddayo ddi. Kati senga yaddayo palaso senga muwulira ki. Wendi bandeke najja kulinaana bijja sina gandetera mu boxi nti wadde opulaninga okubeera Bobi Wine part 2. Kikole bulungi emitendera tugimanyi okitegeera. Era omuntu aba akuweereza obubaka ng'oli mugole waliwo empisa z'otalina kukola. So tekyabadde kikolwa kirungi okubanga onyumye bw'otyo ng'abantu bakusanyukiddeko ate n'olaga empisa ze ez'omuki ensiwufu ez'omunda. Nagiwulidde naye ngeri eyagimukolera alina ennyimba bibiri naye nga z'abalala temuli lulwe ye ninsenule okuwandiika mulungi naye olulwe temuli. Kugame madina yakamuddamu emirundi egi yamuyimba ne spicy dara n'amuddamu wakati yamukozeemu madina. Yes, one tune 7 times. Omanyi mbayimbi waliyo obuganzi ne tutumu yali muganzi nadda mbe tutumu kati wa tutumu we tutumu asobola obbula abaganzi be balwawo. Olwaki sikyawulira nyimba z'amayinja abantu bamukyawa nnyo nze ngenda n'abantu.